nze Sofia nyava ku Anisha Kisaluni Chebando Nansana ngenda kuyigiriza okunaza enviiri enkole eza straight enviiri enkolemu oba eza straight zifanana bwe ziti kubanga zo zirabanga tezezinze kati era customer era wajjanga omutekako tawero ng'omusaniriramu nko bw'oti enviiri zino osobola zinaza nga tezezinze kati wano tuli ku sinki tugenda kunaza zino enviiri enkole oba ze bayita eza straight sooka n'oteekamu amazzi nga nago gookya oba nga gabuguma n'ogayiwamu mpolampola bw'oti okusobola okunyikiza enviiri zino ne zinyikira bulungi bw'omaliriza n'oteekamu sabbuuni anaaba enviiri oba shampo n'omuteekamu bw'oti nga bw'ondaba bwe nkikola. Omuntu yenna anaaza enviiri zino nabagambi oba nabagamba nti enjala zino zirina kubanga tayina njala kubanga bw'abeera n'enjala bw'aba akola bw'ati asobola okukosa skini ya kasitoma ayina kubeera nga tayina njala nkulu kati era bw'oba onaaza skini ya kasitoma tonaazisa njala okozesa engalo zo wano osobola okunaaza kasitoma obulungi bw'oti oba skini ye era bwe naaza ekko oliraba nga mulungi kubanga livaawo otambula bw'otyo era kye kimu kye ndi mu kukola wano. Wano mba nnyongeddemu shampo ng'oli muggyeemu ayasoose era nnyongera okumasaajinga enviiri skini yonna ey'omutwe. Bw'oba onaaza enviiri wano mekinga shuwa nti onaazaawo bulungi kuba waba waddugala oba tonaazizaawo enviiri tezinyirira. Era bw'oba onaaza zino enviiri olina okwegendereza obutanaaza bw'oti kuba buli bw'obikunyakunya bw'oti enviiri zino zeezinga ne zeekwata. So bw'oba onaaza skini kozesa engalo zo ng'omasaajinga bw'oti bw'omaliriza n'okola bw'oti ng'ozigolola kati kino mba naaza nviiri zino eza waggulu etali skini era oyongera n'omuggyamu esabbuuni oteekamu sabbuuni mpaka bw'olaba ng'enviiri zitukudde ate gy'okoma okunaaza enviiri ne zitukula bulungi ne skini enviiri gye zikoma okunyirira. Kino kye ndi mu kukola oli oyinza okundaba ggwe nga nze ali mu kuzannya naye ndi mu kunaaza nviiri za mukyala oba eza kasitoma zisobole okunyirira ziveemu ekko oba ziveemu obukyafu kino kubanga skini namaze dda oginaaza yeeno skini wano ndi mu kunaaza nviiri. Omaliriza okunaaza enviiri za kasitoma n'olaba nga zitukudde bulungi enviiri zino era oba oziwulira naawe kennyini nti zitukudde n'okuziraba n'oteekamu kondishona n'okondishona ayamba enviiri zino bwe ziba zeezinze oba nga zirimukko ne nga zimeze nga zeekutte n'okondishona aziyamba okuta ne bw'omuyisaako obuyisa bw'oti kungulu n'ofuna ne bw'omuyingiriza munda bw'oti n'omala era n'omasaajinga. Bw'omala okumasaajinga era okwata ekisaniizo kino ekyamannyi amaneneko tokozesa katono n'osobola okuyisa mu nviiri za kasitoma bw'oti mpola mpola okwongera okuta oba okweyanjuluza. Bw'omala okulaba nga zeeyanjuluza bulungi
nuliyoko ne conditioner n'omujjamu oba n'onyumunguza era bw'oba onaaza weegendereza nnyo obutayiira kasitoma mazzi mu feesi. Era bw'omaliriza simula kasitoma ono mu ngeri y'okwegendereza n'omuggyako amazzi agaba gamuyiseeko awo akatonotono n'okukaza enviiri n'okumukwatirako aveeyo ku ssingi. Tumaze okunaaza enviiri zaffe zitukudde bulungi nga bw'oziraba kati ngenda kuteeka mu tritimenti wa livini. Tukozesa tritimenti wa livini okwongera okunyiriza enviiri zaffe n'oziwa amaanyi zireme kutuka. Ensonga lwaki nkozeseza tritimenti eno. Neteekamu ne akazigo ak'omu nviiri, neteekamu ka airfood, nkasetingiramu enviiri zino okweyongera okunyirira birungo. Neteekamu setting lotion okwongera okunyiriza era enviiri n'okunyambako oba okuyambako okwasa amayengo ne gavaayo bulungi. Bw'omala okuteekamu ebyo byonna n'osanirira enviiri za kasitoma zeerandulula bulungi oba okwegolola obulungi awo n'olwoka otandika okuseetinga. Zino eza straight zo tuziseetinga zisobole okufuna amayengo n'okweyongera okunyirira. Bw'oba ng'osetinga enviiri zino olina okuyisaako loola bulungi kano akasembayo nekabulira mu loola. Bwe kamala okubuliramu n'olyoka otandika okukkirira ate nga bw'osikamu okkirira ate nga bw'osikamu kitegeeza kamaze okuyingirayo olikola olinga loola neggwayo. Bw'oba tokikoze enviiri zifa tezivaayo bulungi. Bw'omaliriza okusetinga obulungi ennyo omutwe gwaffe nga bw'ogulaba tusibako kano akantu kayamba okubikka amatu gaffe gano n'ekyenyi kyaffe omuliro guli ogw'omu dulaaya guleme okumukosa. Okasibirako ddala bulungi bw'oti. Kati bw'omaliriza bino byonna nga biwedde eno tawulo ogimuggyako kubanga eba ekyafuwadde n'omuteekako tawulo endala ennyonjo n'aba nga asobola okugenda mu dulaaya. Nteekayo bulungi kasitoma wange ne nnindirira nga wayiseyo eddakiika 4 ngenda okuteekinga ku kasitoma wange ndabe enviiri zikaze tezinnaba. Osikamu loola zeene ya wano makkati obatera okusinga okulwawo okukala nendaba nga enviiri zikaze bulungi. Awaayise mu kalayini loola webadde etudde bw'oteeka. Kalayini loola webadde etudde bw'oteeka akazigo nga katono kiyamba sikiini eno oba wansi ku era ye sikiini ku lususu okubeera nga tewakaze. Bw'omala n'obiteeka mu ngalo bw'oti n'oteeka ku nviiri n
n'omasaajinga wansi ku lususu enviiri zibune kati ngenda kusanirira oba okusitayiringa kati nfunye akasaniriza akalala kafaanana bwe kati kanyamba oba kakuyamba okusanirira enviiri zino ne zivaamu amayengo oba enkuubo zino ezabaddemu ze nabadde ntaddemu ng'anteekamu rollers tezikyalimu zirabako. Damu n'osigamu ka eyafu katono masikanji n'okasiga kungu n'okozesa ate kati kano era okumalamu enkuubo ezo oba okulandulula enviiri zino oba okuzinyiriza. Genda osala layini mpola bw'oti nga bw'osanirira. Kati maze okusitayiringa sitayiri eno nga bwe mugiraba nyangu nensipureyingamu kasipure kano kasitoma gene ng'awunya bulungi n'okweyongera okunyirira okunyiriza enviiri zaffe. Bwetutyo bwe tulabise oba enviiri zaffe zirabise enkole eza straight okuzinaaza oba ozitwitinga ne treatment wa leave-in. Kakasa nti oyize bulungi, weebale nnyo, weebalire ddala.